abeera mwana wo. Bw'obeera Nnaalongo tofumbirwa Wasswa oba mukadde oba ate tomufumbirwa abeera ki? Mwana wo. Nakato bw'azaala abalongo bamuyita Luzzi. Babirye bw'azaala abalongo bamuyita Luzzi. Wasswa bw'azaala abalongo oba Kato bamuyita Ssewasswa. Nkomaawo mwansasudde. Agambye okuloota nga omusirikale akuba amasasi kitegeeza ki? Oluusi kiba kitundu kya ddogo nga bakolera eddogo ne balisimba ku malaalo oba oluusi nga bateekamu olugoye lw'omusajja oyo yafiira ku mujaasi. Engoye z'abajaasi ezo tuzikozesa nnyo. Oba oli n'ateekamu obuganga bw'essasi kati oluusi liba ddogo ate oluusi liba jjembe lya lubugo. Ono agambye okuloota ng'obuuka mu bbanga. Okuloota ng'obuuka mu bbanga buyinza bwa jjajja Kiwanuka ng'akozesa kyoba eky'omubazi oba kibuuka omubaale. Ejja okuloota nga Lubaale aninnye ku mutwe naye mu byaddala tanninnyangako. Nanti kati oba weetaaga kutuula ne bakumalamu obukko Lubaale oyo ne tumuyita n'ayogera. Okimanyi nti abantu bangi balema okulinnyibwako Lubaale naye nga kitundu kyakwesirwazi naye nga Lubaale amulinnya. Naye nga ye munnange alinda Lubaale amulinnyako afe. Ate olowooza kulimba Nnaalo. Nze nasalawo mbasomesa bwereere kubanga tewali nsonga lwaki sibannyonnyola. Katugenda kumalakamu abaana enkyobuko olabe bwe batagala nga balinga swetanga. Musamira omuwone mutulira akulumu. Ono agambye jjajja kiba ku ki? Nduyira omuwulidde bwaluma ngulaba toterera. Jjajja ono agambye kiba ku ki okubuguma ebigere? Afune omunnyo aguteeke mu mazzi mu bbaafu nga gabugubamu katono ateekemu ebigere. Ebbuguma eryo ligenda kusobola okuba nga likendeera naye nga okubuguma ebigere kitundu kya bbanja ate si lya Kiwanuka naye lya Musamba baguyita Kagolo. Onaye abantu baddira Kagolo ne bamufuula Kiwanuka. Kyebawamanyi omwana gyamanye enkuba gyetonya. Kagolo alina omukazi we bamuyita Kagole. Kagolo si Musamba Muganda baguyita Kagolo Musamba Munyoro bamuyita ninye Kagolo kakyomya ningocha ningombeka ningasesa. Si Muganda Munyoro. Era ye alina akakomo akake kafaanana bulala n'ekikomo kya Kiwanuka kifaanana bulala. Jjajja ono agambye alina brother we yakazaala Kasoole bamukolera emikolo. Ate Kasoole nanti yasinga obubi. Kasoole yasinga obuzibu. Kasoole bamusiba ne balinda abalongo. Era kyovula nti ffe bwe twasiba Nannenge Kiwanuka yayanguyirwa okuzaala kubanga twamwanguya.